suspect, sit down. Even if you do what okay, now sit down. You tell me whatever you want, I can do sit it. Down. But okay, not, sit down. Not to harass someone. Abasirikale ba KCCA balwanaganye ne kanyama w'ebbaala erya Diposhe erisangibwa e Kabalagala bwe babadde bakola ekikwekweto ky'okufuuza amabaala agasiibagawoganyiza abantu ebidongo mu ssaawa ez'okukola. Kanyama ba KCCA bamusinziza amaanyi era nga bamuwazeewaze ne bamuteeka mu mmotoka yaabwe n'atwalibwa. Who is saying no? Ebbaala endala esangiddwamu ebidongo ebireekaana kuliko n'eya Dijol ng'eno esangibwa Kansanga. Akulembeddemu ekikwekweto kino David Lokoma ategeezezza nga bwe batagenda kuttira ku muntu yenna liiso. Asaako ebizindaalo ne bireekaanira abantu mu budde obw'okukola kubanga bamalako abantu emirembe. Ebifo bino bye tukutta emizindaalo gyabyo tubiwoningidde ebbanga nga ddene. Oluvannyuma abantu okuva ne bakomplaininga nti bakola ki bibawoganyiza muziki waabwe. Era n'ekirala tebigoberera mateeka ga bbaala. Ategeezezza ng'ekikwekweto kino bwe kiri eky'okugenda mu maaso. Ebikwekweto kyagenda mu maaso olw'ensonga nti lino etteeka yeeka libaddewo nga kadde lwaitwe tuteeka nnyo mu nkola ne kattanso tuteeka mu nkola. Buli bbaala gye tugenze mpise mabbaala mangi ku Kampala yonna naye buli bbaala gye tusaavinze ne gituwoninze neegaana ebikwekweto bitandise era bikyagenda mu maaso. Baba tuze ku kyalo ky'omukalambi batambuzizza omuvubuka Roni Mufumbira nga kwe batadde n'okumuyisaamu empi oluvannyuma lw'okusangibwa ng'afumbye enkoko gye bateebereza okuba emu ku z'omutuuze ezabbibwa gye buvuddeko. Ono asangiddwa n'enkota y'ettooke era nga nayo bagamba nti alina gwe yagibyeko. Abakulembeze ku kyalo kino bategeezezza nti bafuna okwemulugunya okuva eri omutuuze waabwe Ssaalongo Kironde ng'abategeeza nga bwe yabbibwako enkoko zeziwerera ddala 8 kwe kulumba Mufumbira amanyiddwa ng'omubbi ow'olulango ku kyalo kino era nga basanze anaatera okulya enva ze yabbye. Olwokutaano banzibako enkoko 8 nga zaakabiikira emyezi 2. Ne tunoonyereza ne batubula bakolwayo tukutteko bano beeramu ku be tususpectinga okuba nti be babbi. Abatuuze bavumiridde ekikolwa ky'abavubuka abatayagala kukola ng'ate bakyalina amaanyi. Poliisi etaasizza Mufumbira ku bantu ababadde bataamye obugo. Akulira ebyokwerinda ku kyalo kino Steven Nakibinge alabudde ababbi era n'asaba poliisi ne kkooti okubayamba ku bantu nga bano. Obumenyi bw'amateeka obwo tetujja kubukkiriza n'omulundi n'ogumu. Habert Kavuma ne Setimba Joseph be bakusakidde eggulire lino Crab Kede TV.